Seno, nina oboli ya lwa ranka chi, aja tubulia. Nenga nina, nina omukuru omu wisdom kaye, ranga na ye, nengeleja articulating amwe songazo. Wengeleja jalava, ensonge zigenda maso mugwanga. Wamu, nina ne jeno, full figure. Avamu kamyufu, asoka tubuli la kamyufu, katambula full figure. Wensi. Sani sokula. Kale sebena nisani sobasi sinkana. Akamyufu kakutuala. Kusoko kila dala, nisoko kweba za STV. Urempeleze nungi, inerahaji mbuga. Okubanga yateka omutindo okulaba nga bannayuganda basobola okubona empulizaganya ennungi. Naye mwe namba kwata mistake nsaba mwambale mask okusinziira ku mateeka ga ministry n'okusinziira obulamu bwe buli. Batasobola kutula ku said no. Nawe yambala either nedda ate nga ffe tukwesiga tutya STV yakola mask olina okwambala mask full figure soko tubuli akamyufu kali kati akamyufu kali fine katambula bulungi lwanga ne wankubadde nti mulimu ebi embeera etabulawo naye ekyo kimaze okweyoleka bulungi nnyo ti nze ndi fine nze siriko na akamyufu siriko na kino omuntu amanyi asigala w'amaanyi omuntu wakabye omuntu ali bright asigala nga ali bright because nze nazze kukolera abantu nazze kukolera wamu n'abantu sizze kukolera kibiina nti nina kukolera NRM nina kubeera mu NRM kati nina obumyufu nze sibufokasinzeko nga nze amanyi kyenjagala kubanga nze ngenda kubeera mukulembeze wa Kampala district oba Uganda yonna MP w'eggwanga lyonna so kati akamyufu sikafokasingako ng'ekintu olwedde nakawangula dda nakawangula dda. Oyina banno b'olina nabo. Be bani. Mutu batyogera ku democracy tegeza. Anti bani, bani yogera basatu b'omanyi. Oba yogera babiri ng'ensi bamanyi bani. Mulimenya mutwe gwanga limanyi. Mulaki toboogera. Nange kenyini sibamanyi. You know? N'amanya gabwe sigamanyi. Simanyi gye babeera, simanyi gye bakolera wadde gye basula. So kati gwe bw'oŋŋamba nti oyina banno bannange bani. Kale. Wisdom. Full figure agambye ye amanyiddwa omu yekka era yagenda okuba ku tiketi ya NRM okyogerako ono waliwo abantu abagenda omuwanze newe mba nzibiridde n'onzuukusa ku makya g'amazima akaluka full figure Kampala osegedde lwa nsonga kati nabiira emyaka etaano nakoma mulaba nga yenyigiriza ku ani ono besigye kyokka kyokka twakoma mulabako n'omulonda simanyi ne bamulayiza ndabye kukomawo nga yeesimbye ku world mayor kubanga ekampala kankubuulire bemupi be Kampala abafuga ekampala nti muntu kwogera ono akirina ekirabo kubanga ffe tetuli ku bantu nze nsula lubaga saagala mu kulonda MP mbu najje nafiiriddwa jangu onnyambe kwogera osegera ekintu ekyo era nze mpa ono muwe ekitiibwa jeno mulamba mwana amagezi nti neoba omyufu bwenaale mbumusumbwa newajjanga ali yekka newajjanga ali yekka akalwa akalya naye by the way nina ekintu kyenva okufuna wano simanyi jeno oba akifunyeeko hamu abantu abali ku bizimbe bye yabasonyi yali yazize osegedde zarwet hati yakitegedde yino messaging bagifuna wano yakitegedde ku lwa covid n'abasonyiwa mbadde nkunyonyola omusango gwe twalina wano hamu ng'agenze mu kkooti nti omusango ogwo kati gwava ku hamu yawaabira DTB Bank banka za wano kankubule w'ogenda okwewola n'owola miliyoni ataano owola miliyoni ataano naye ku akawunti yo bakuwakaana mu 2008 mbusigadde ku akawunti yo naye oba osasula interest osasula yameka yataano osegedde ekintu ekyo naye kati njagala omwebaza nti nayina basonyiye rent nti akitegedde nti babadde mutufu tebakola n'abasonyiwa rent ku lwekyo yali akikolako emabega kawo naddala nga akedi zaali zaakaggulwawo alina bya basonyiwa emyezi ebiri emabega so babazzemu n'akikola mukama yeebale naye abagagga abalala kyembasaba abali e Kampala singa balabira ku hamu twali twogera ku nsonga y'abasajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe okukyuka n'ava mu nnoopu n'abajoyininga kitegeeza ki buli muntu yeetaaga winning team buli muntu abantu abalina experience balina kutambula na President Museveni oba nakibiina kya NRM byo ebintu ebimu byetwabuuzanga Bobi Wine netubuuza structure netubuuza nga mwetemwogera ekisaawa zino mulaba nti tuli mukamyufu osanga ekifo kimu kyesimbiddwako abantu 10 bantu 2 bantu 3 bakamyufu kabe basaze okugamba muntu ayita miliyoni 2.5 ayita 3 gwetuwa kaadi so omuntu ajja kweta sente kubaazina naye nga tagenda kukolera bantu agenda kweta sente naye nga talina buvunaanyizibwa nekyagenda kweta kimanyi Uganda si kyeyeetaaga ebizibu by'eggwanga Uganda sisuubira nti byebyo you know bingi tulina okusomozebwa kungi naddala bannabyabufuzi abajjumbidde ebyobufuzi nga naye balimba nga basibidde abantu mu mbeera y'okubalimba embeera y'obuddo
yokuba nimbira mumbereero ozisa omuntu nti oli muntu wa wansi oli muntu wa wansi bo ne babbira mu kigambo ekyo ne bessa mu byobufuzi mu kubbiramu abantu kata te bayingiza n'abavubuka abantu badde beekolera bizinesi zaabwe n'abavubuka abantu badde balina mindi zaabwe basse bizinesi zaabwe kati nga industry ya music egudde anyway newankwadde yali yagwadda eyongedde okugwa ne bayingirira politics gwe batamanyi oba ne bayingira ebyobufuzi bye batagenda kusobola so ebintu bingi ebizze bitusomooza uganda erina okusomozebwa kungi nga okusinga eddala obungi kwekusa ku byana byabufuzi full figure ugwe ne wisdom kaye mu meeting a president Museveni first and foremost njagala sooka kwebaza oba okukongratulatinga nti president Museveni bwe yali ayogerako eri eggwanga yakwogerako gwe ne bukyamaani nti muyina amaanyi ku ground era kyekyabasobozesa ngaaba NRM okuba nga bawangula akalulu k'abavubuka akagwa wiiki ewedde naye bwe mba mu meeting a president Museveni mumugamba ki ekyo president okunjogerako kitiibwa kya mukama kuba kyenkola kiri mu giraasi era kiryabibwa era kyeraga lwatu ne bayibuli ekyo eyogera kuba kabona kabona weera agenda okutambula yakwata baddu be n'abakwasa obuvunaanyizibwa baddu basatu n'abakwasa buli muntu amukwasa siringi n'abamu baazitemerako ettaka abalazikosa nga ebagala omala yazikosa nnyo ne zizaala nnyo so nze ndi wanjawulo kuba kyenkola bukira bwa buli muntu n'olwekyo president okuba nga njogerako kitiibwa kya mukama era nkyebaliza kanonoza bameka abaagala aboogereko ate kasita kwogerako mu lukiiko lwa sekolo olukiiko lwe lufuga ekibiina lwe lufuga NRM so nkyebaliza katondera ngamba nti kitiibwa kya mukama ekyokuba nga tu meeting a president Museveni ombuza nti tu meeting ani president Museveni tu meeting bwe mba mu meeting mumugamba ki bingi ngaki okusinza ensi webeyimiridde oba situation ebeeriwo kati nga gwe oloza ensi eyimiridde ti ensi eyimiridde ku politics etunde politics abavubuka bangi babatattanye obwongo bwabwe ne babusibira mu ndowooza y'obuddo erowoozesa nti buli muntu obugagga olwo okukola olina kuyingira politics so nga ate tuwotunuulira ekibuga Kampala mu bizimbe ebirimu siraba munnanyini kizimbe nga munnabyabufuzi bavubuka basajja beekoleredde ssente zaabwe ne bakola ne basobola okugagawala ebintu ngaebyo bitusibidde mu ndowooza eyo ne byetawo n'endowooza erowoozesa abantu nti bannabufuzi bagenda kukuyamba naye nga tetebagenda kugasa buli muntu yasimbirawo lwe oyingira byabufuzi kitegeeza okinakyuka I know siyingira byabufuzi olw'ensonga nti nno owadde mbadde mukulembe mbadde mu byobufuzi ebyobufuzi bya mirundi mingi kuba nawe olina amaka ago g'ofuga oyinza n'okuba ngaero olina abakozi abalala b'ofuga mu bizinensi zo ebyobufuzi byawukana naye ogambye bano abali mu bukulembeze governance of this country tebalina bye bakoze ate nga nawe bennyini byogendamu byeŋŋendamu okugjawo batakoze oba batagasiza bannansi tosobola kuba ng'oli ku kifo kya umeni mp oba meyo oba wat and wat ng'owaana omukulembeze oggwanga n'olimba abantu nti ogenda bakolera kitegeeza gw'oli mulabe wa ggwanga uganda uganda kyannaku nti terina opposition zize nkyogera emirundi mingi tulina balabe okusinza bye bazze bakola balabe bani bonna abantu naddala abayita abopposition okusinza bye bali kati nze njagala ompeeyo abopposition bataano just bataano nga bo tebaagala kudda kwesimba basooke bagala Museveni awummule nga tonnagamba bosi okuwummula gw'owummudde gwe kyokoze kyakulabirako mpaayo bannabyabufuzi bataano okuva ku bannambooze babaddeyo emyaka 3-2 ompe ne kyakoze emukono nti baazimbyewo akadaala k'ennyaanya kale oba alina bakazi bayambye bano bamufuna mpola ne babatunda bidoodo oyo muveeko dde ku lukwago mu kibuga wakati wennyini olw'omuloodi ebbanga lyabaddewo okuleka okukaabanga emmese hini omuntu omukulu lial n'emiziki togiyambye n'obusiraamu nga gwe omusiraamu abantu mu ddiini tobayambye njagala ompeyo ebintu bisatu lukwago byakoze mu Kampala oba yali agulidde omulema emiggo oba yali akutte baana n'abajja ku nguudo kale oba baana bataano omuntu eyeeyoleka ng'agenda kubeera mukulembeze oba nga ayagala okuliidinga abantu alabika kati nze nina abaana benkozesa olwedde ffe tuli bakazi bagagga tulina ssente zaffe naye mulowooza twagenda bamusabene kulya ssente odde nina abaana benjagala kunnyonnyola omugamba ki waliwo ebintu bye mugamba nga nze nga biri sekureti nga gwetalina bimanya naawe oli wadde mbogenda mu meeting ekisookera ddala njagala okutangaza na uganda oli pulezidenti wa ggwanga kitegeeza ye pulezidenti wo naawe oba oli w'opozisoni oba oli wakyo ye pulezidenti w'eggwanga era kinnennyamiza kinnuma nnyo abantu b'opozisoni okulaba nga balimbanimba bannayuganda titebamiitinga mukulembeze nga tetusiibayo nabo nzize mboolekeza abantu abo nga mbabalaga titubeera nabo mu state house naye bo baakwata ekintu ky'okubalimbalimba nti omukulembeze tetumulaba tetumwetaaga omukulembeze mubi nnyo nnyo eggwanga lifuze bubi naye nga tetubeera nabo ku tebo y'emu
chinenye mizera chinuma omukulembeze gwanga izexezo ikakuta Museveni ye president we gwanga Uganda chitegeza na wali mu Uganda ye president wo baba we nale mchitegeza na wali mu Uganda omukulembeze president Museveni omugamba chi bona kunziramu mugamba chi kugame mugamba mito bili secret nganze gubeta ina kumanya kuba sibibyo otegedde mugamba ebyange lwachi agarubimana chitegeza omu meeting at the personal level no. Ensonga ze gwanga bo zibanga za gwanga ngazigenda amukulembeze straight mba ngenze wa mkulembeza ziga wa mkulembeza sigwe anti nsonga chizi tu nyingi za njawu wachu ya galo zimanye wachu nsteka mpublic sibu nsonga tegenda gena mpublic my brother tu ina nsonga za solving ngane mkulembeza kwanga so nsonga na Uganda zili private ebi single nsonga anti wadi wabali wawa ino biko atewa bikola bali yake ba namfusi katibo ya gala njogere wano wabi ya gala mugambe nsonga nyingi nye zili mabana Uganda ngate zino gende rio mkulembeza we kwanga okusinze katinjagana nkulage nti bwetolola polisi zonna bana wetolola eggwanga lyonna nyenzo okufollowinga ngabana abayaye abana bamba kifesi abana bali ku ngudo abana bamba ali bana baba polisi bana baba sirikale neze nsonga ogenda zogera public abasirikale bamba itayininga balabafa naye lwakwanti muzayi waita abana baba lwanyi batwala fa abana baba jasa bali mu nsiko oli mwana wa mujasa ndi mwana wa mulwanyi nanke nyini ndi mulwanyi katabana baba polisi bano abasinga abamu bakulide mu report obo bajani bazadde babwe mu polisi baba chusa we batyo abana bali ku street abana bali mu abamu barracks basagalamu kandi bataniko kunonya ne banonye mbere jibanonya amu bakawugo babichi kati ya manyi mwana wa musika itagenda gamba kwa tagenda kwati wako abana bebasinga ku street bebasinzo kwenyigira mu bintu ebimu ebimulaba full figure walio wagira kati yagala nkugambe wano pa mu public sina kwa people power. Mina mwina mistake je mkwata. Akofira kwa wedi wayambalanga kaji. Nakambala uroku nyumila. Kala ya wedi baga makonti. Walio kale tali ya mtu. Nakati nkambala. Nakati mbera yo. Nakati mbera ye wa Bobby Wine. Please my brother. Nakati mbera yo. Nejo na wadene chie mani nyanzi. Nga mungira kuchi. Tuo gira kusonga. Na wabanga nyumbanga ya baga lakura mkulembeza wa gwanga. Mkakasa. Oyine chichamu kubongo bagontegerera. Wisdom kai. Oyagala kuntegerera. Wisdom. Wanji? Bogende wa Omanyi President Museveni. Jeno wabaye ogera. Linda ko. Osirika bogende wa President Museveni. Muogera kuchi. No, ngawe nagambye. Nti ogwasemba chali ku entertainment industry. Era ne nkugamba. Omulabye mirundi ejiwe leta. Anti uliriza. Ne nkugamba last year, ne nkugamba anti President Museveni atuyambi. Guno mwaka lwa kubanga abafere bagenze ne balete ebintu atene bibika byatu wadde. Atuwadde webajja e Nigeria ulabayo e Nigeria waliwe kifo bakiita Afrinoli nti omuyimbi waayingirayo nga Wizkid yava mu ghetto nga ogirabe yabwa ayise waayingira yayingirayo ne talent ye bwava yava ne audio ne video ne promotion nti kyava ku President Obasanjo yagenda nga ku CNN n'agamba nti no Nigeria is that bit of Africa kakati abagezi ba wisdom be Nigeria ne balumba president ne bamugamba nedda ezo sente zewa ku CNN ziteke mu entertainment industry kakati nababuza mwagala ki ne bamugamba twagala tukolere kifo kibaita free noli nga Hollywood ye Nigeria nti omwana wa abane talent kastayingireyo afuruma na buli kimu gwe government notandika kufuna ku ye let me tell you juzi twali wa speaker yali actually tachimanyi netu achimugayi chinji waliwo ne MP nga the last financial year in Nigeria entertainment industry since oil industry in terms of GDP osegere chintu echo kakati echo chetu echo President Museveni che yatuyamba natuwa agundi bwe bajja jola be nga tumugamba ne tumbusa nti okulaba kakati bano bajeno full figure bano bayini mu sente za government nero ansonga nti abali bagenda yonga full figure ali mu sente za government nyingi nyo nti kakati kandaba yo omu Nigeria wa je Uganda wanunga Wizkid no omu we mitwalo ja dola abiri government ya Nigeria eriko inake mitwalo ja dola nga mukaga nkugambye nti Nigeria jemuwana nti mafuta financial ye yagwa entertainment industry buddemo musoro kusinga mafuta kakati ne wane Uganda baba sudde bafa bakafero nga bazimba amayumba gabwe lwaki omuyimbi we sawa zino akaba nya atenga mba kuba ku TV za mwe nga ate tubula baba akabi nga ate bajja ne baganti bayina sente nti omukulembeze yali tachimanyi nti pirates bino byola baba na Uganda bagula music bana Uganda bagula music wabana ne kakati omukulembeze bali te bamugamba nga tachimanyi nti omuyimbi wa fulumi oluyimba lumu government ya Uganda inako omusoro nga gwa 40% otegedde kyengugamba
kakati eyo eyo mechanism ye system nga yafa kakati nagamba ooo ntegedde kachovola bantu bali abagenda ngo mugamba bya entertainment batukolanga bubi nga bye bamugamba bilala kola studio kola bot kola bot kati studio ezo nga studio era nze kyenebaza bulijjo nkyogera nti samu mugagga wano batu batu full figure batanaba kujja ongambye full figure yamanyi abantu abo ah no nkugambye ntino waliwo ebintu ebimbye njagala okwogera nga full figure wali abantu babiri bemmanyi abaali bagenze ne basaba ebintu wa president ebyabayimbi studios bili bebe kuri ya saba studio egendo kula video ne Sam Mugagga na saba ya audio Sam Mugagga yankwata ne bannamawulire nagenda andaga n'ebitabo nagambye ne studio ya upcoming aleto mtwalo ogu era ne nyimira mu kamera ne nga president webale nyo kuyamba ku upcoming ne ya ekizibu kya entertainment industry kisinga ku upcoming is not recording a song no nti nawe government ofirwa nti shiba akubya yimba Luganda akubye natuka mu Africa yonna Government ya Uganda lilida wa shiba weyebala bwate okuva we yasoko kuja kedembe no kulikodinga ne weyebala bwate asoro kugamba we nenye nyabwenti siraba government wenyambi nti ne yambi enze cup marketing and something kati echo president we yachitegera bwate nagamba ntegera bwachi munyonyode no twali na abantu nga mukaga era kino ekintu badde tukigobako n'abantu abo sinze nze kanga wisdom era kati kyensa basinga bamafia bali yingira mu kintu kyebwe bajja ndiko maone ngamba bannange ate kyabwe bajja bakijje because egenda kuba mechanism eyamba ku entertainment industry etya nti omuyimbi nga shibo basindi wakola oluyimba lwe nga temunadugula kati ku masimu gammwe sente ezo government eina ku musoro bwe bajja music city yep mwaji bali de sentiment bilioni asatu mwemu mwakafuna komeka hata tunaba zigena kuita mu financial year era chovola bakakati ekizibu ekiriwo zonna wo zigataneze badde ba promoter na abayimbi ziri bilioni ana musambu kati bilioni ana musambu kojja zebaita bilioni 10 zebagenda okuwa abayimbi nga bakita stimulus fund nti omuyimbi sindi kabakobani asoro okujja neola sente ezo bwazeola nazikomya myaka ebiri oba esatu naye nga teziri ko magoba kati ate bilioni omukaaga ezo zosi zinako kamanyi zaba promoter ani azifuna atabantu bazifuna ne bagenda zifuna nti omuntu nga chopa chopa yategese ID Kenze Kororo yateekamu government we kiroza nega ne katuyambe kubano abagagga aba promoter abali bategese bibulu osegere kitu bilioni omukaga tebana nazifuna nenga bagenda twali ne Butcherman nakakasanga sente ze bwezafuna Butcherman nabagamba era nasaba nkisaba nkiddemu ku TV eno gagadde nti genosale wakolanga meeting atuyambe mbanga mu Butcherman aji conducting mu Rugando ba mu Nyankole kati Butcherman ekiti yakitegeera chovola yavayo nagamba nti no banange abayimbi baba wa bilioni west nedda sente ezo zigenda kujja tebagenda zitu wabuyi ng'abayimbi naye zaakwe olanga olaba youth fund nti bakuwa miliyoni asatu era okomya wa asatu nga temuli magoba naye nga bakwadde grace period ya miezi ng'esatu ziri eza aba promoter ziri bilioni mukaga bagenda ziba wako azin nti chope yateka Eddie Kenzo sente zo nazi yatekamu aleme kubanga awedde mu baba mutima n'abalala enjawulo eriwo ze kyenawulira oba Butcherman oba Tony whatever bonna bibogera nze byo actually for example nga Tony kyagamba namulabaga ali kalenda ayita simanyi buli promoter ene wakala moja newa government esola kuyamba buli muntu eyambako webesobodde kati bateredde bilioni mukaga ababira bani Hati kakati wategeke kala moja jangu ne risiti eziraga nti no watekamu toyogera bwogezi nga Tony Sempijja nti wali kintu mukyawudde mulimu ekyabaana n'agaana anti gwe wefuula agaana gwe jangu ne bagambye nti no jangu ne risiti zo era period yaliwo ne baleeta kakati sola kudda wano ngamba bannange abategeke machindi kakati namwe mulete ngende wano kubbaala nkole risiti enfu nkole kinedda bateekawo period ne baleeta Bye baleta ne bawaye empapula ne babalira bilioni mukaga ate kakati Tony Sempijja ayina baleta abapya kakati tola bantu abobera confusion nti nkimulekamu n'akifiiramu yekka neze kyenjagala okwebaza kyenjagala kino ky'obuuza full figure era nzono kyemwebazaako ono kiri kintu eki nti waliwo ebintu byabuusiza President Museveni nti kyenenya nti naliko ku TVM nendaba Tony Sempijja ng'agamba Ben Nkibuuka nti musajja gwe mbaddeko nawe maaso ga president naye buli w'obeerayo Ben Nkibuuka osirika busirisi toyogera womala okweyanjula nze president w'abayimbi ng'oddamu toddamu kwogera kati ate ono ye kyatuyambye nti kubuusa singa tuba ne bafulufiga nga kumi singa entertainment ne Uganda ebintu ebimu singa birabika bikwatibwako
Chovola mantinze nenya hawa antu hawa agena nga wa President Museveni. One, nga ba mga mantinze chizibu choka. Bo tuwa video, studio ya video, bo tumaze nga ba imbi. No. Osege deshe mku gambi. Anti ya stegi le chisele, chumani yogira kubebe cool. Nsubira chite girante visele yu kuvideo quality za furumanga za banga mfu. Neba ne byuma ebako esanga byabanga tebitu seku mutindo so kuvayo na gamba ba West Studio kirimo obuzibu muganda wange lwa kwagoleta cha bebe cool bantu banyi nya abatukiride President Museveni nga bafunira mu entertainment industry osegera nga cheba mugamba kirala ne kiri ground kirala osegede chenku gambye entertainment industry kubaterawo nti omuyimbi muna Uganda wagura oluimba lwa Cindy sente zazifuna. Twagenda ko lumune barusini ne bani abo babali bagulanga albums era nayogera nenga president bana basajja barusini ne bana bagula albums nze bayita ba billionaires bali te bachimye sente nga basa president 7 tuno twagala kuyamba ku entertainment dem to good music osegera nze chengamba sikiriza anti ekizibu cha entertainment industry bakore as studio mbi anti si kye kijjawo ekizibu nti era ne bakukaming samugagga ba recording wona amala okurecordinga nemukuba music wabu wano ku TV omwana n'amanyika at the end of the day agenda kubanga asigazize omuwatu ogwo okufuna music okufuna sente music we kugenda kuperforminga ku bituti full figure oinasho kyogerako okusookera ddala nja kusooka okuwabula n'okutereeza. Sometimes abantu amboogera oluusi naye nga tamanyi kyayogerako oba nga kyayogerako tekikwatagana na byolina kwogerako. Tulina obuzibu nti ebintu ebimu abantu abamu befudde nti bamanyi nnyo ate abamu ne befula nti boogera nnyo ate abamu ne befula nti bagezi nnyo. Era pulobulemu ze ijaayina nti abadde alimbibwa abantu bangi tosobola kutwala Beno ne Kibuko wa drama namugamba nti ate yakulira abayimbi tamanyi na composinga luyimba. Tamanyi muyimbi ayita mukinga akola video ba war and what, you know. Ekyokubiri njagala bana Uganda bamanye ekintu kimu era kino nkyogera nga nkisimbako essira abayimbi si ensonga y'eggwanga Uganda because music njagala nkubuuze kaye music kikyegasize eggwanga Uganda nga tonaba kwogera nti government where are you nga tonaba kwogera Museveni kikuyamba gw'oyambe otya government yo gw'oyambe otya president nga gw'omuyimbi first of all mwetwala nti muli bakitalo nnyo muri banjagulo nnyo muri ba superstar muri ba celebrity omuntu onakuyamba wa wansa kuwagira kuva ku de wa ba superstar. Listen my brother na sisi ngoyogera njagala tukwate value yegwanga Uganda tujigerageranye ku bantu ba Uganda nonti bayimbi only you know mwogera ku bayimbi no banga yogera ku muyimbi nti yekatonda wa Uganda so chitegeza yebo agenda yogera ne mugende wa president bulikasanga mwe kusiza mu bayimbi abayimbi that's why nze mbirama oba ku gamenta mwana chovola babamu babanja ne center balabali mu kuma TV babanja mu 7 center ngaze bateekayo bamubanja ngaze bawo nalaye mukabi akaba mu 7 nali nawe musiko mu 7 nali nawe wano on the same far mbade ni bafurufiga bavu mukabe nakola kodi nawe nabera kodi nawe mu kibina acho natandi ku kwavula no kubanga ntengerera nga muyimba nkuze nga muyimba mbasanze wote wetegekera bukaddebo gote wetegekedde ne government ojikasiza oli ku 7 okalakata bonde wanatala kai banda maso ga Museveni nga ngamabu ya lwananga naye mne basuna beni batutte Museveni atani ko kuogera bivoga tabikwatagana tabigatana ko tabibira nko na mautalo ja yogera wala nabo je bogera wala sote bafunamu bafunamu bamwa project ya mbio ko ndembi zibichi bichi bla bla sagala byogera kero neko gama anti bali mba omuntu ajja chovola tufuna buzu omuntu ajja uwo nga ina proposal ndala agamba kintu kirala omutale omukomeza ayogera kirala ogambi kaye babagenda wisdom kaye bwe bagenda wa president 7 boogera ku nsonga ezibaluma nga bone beerabira ensonga ezirumegwanga siso bagana mu maaso ga mukulembeze ne focusinga ku industry ya music how music eyamba ekyeggwanga lyaffe okuleka okunywa enjaga n'okutamwa n'okwefula batambula empale zibali mu kabina mbu bakabinyi banjawulo twogere ku nze ngeze mu wa muzeyi first of all njagala okutangaza bannayuganda bategeeza nti abayimbi baleme kufuka banja wonyo ku bantu balala wano tulinawo ebintu ebiyambye eggwanga laffe nga Nairo Breweries esawa zino bali mu lockdown ngeza Nairo Breweries ewa omusanvu basente mmeka omwezi njagala ku kintu ekigasa eggwanga ebyobulambuzi bireeta sente mmeka mu ggwanga Uganda omwezi bira sente meka genda masifu zena genda wa president ne munyonyola ekizibu kya Kampala jam tuli bagagga tutambula mama toka jam engudo zino kutelezebwa ne zimu ne zifunda ekikuba mama toka bitula beberenga biyingira tuise wana be bigera be mama toka bayiteno you know ebyo bintu byenno kwagera ka bigasiza dala ebigasa wa mu
bigasizamu muyimbi ne bigasizamu nachi no muntu omusubuzo mulala negonga mangene masoka president mbu mugambe muze yabayimbi abayimbi abayimbi ba green baba akakobe ba papo kayirwa ba promoter ba papo jeno chera bidde chimu chensaba muwabulamu nti agenze naleta ekirunji alese Nile Breweries nagambye nti twagenda wa speaker kadaga nga tamanyi yali tamanyi by that time twagenda yondo za miezi kati giweze ebiri nga tamanyi nti Nigeria entertainment industry yavuddemu musoro okusinga amafuta kensaba jeno mugamba tetutuiti byabayimbi as per se boba yogera ku Nigeria lindako boba yogera ku Nigeria sagala muntu akwata gwanga kibanga okwata abantu amba kwata America ni majigaraganya ku Uganda nokwata Nigeria music kwa Nigeria ntamba jatambulamu ne beat mwatambulira na chi mwatambulira toji complaining na bana Uganda olwensonga tubade na abayimbi wana bachasinzo kuba bakabi ngana ne Nigeria tena na abayimbi baka million babebe kulu chichi brand chije bakoza okoleka omukulu lochi ere gwanga baba ali gasabatia katika nzira yuko hizo kati mbade saba echo kuwini listen echo kuwini sagala mu complaining ku president Museveni mama ogere no sense wa mwe ngaba yimbi obango muntu ayimide mu industry president Museveni yatukwata batukwata ni matuwa national theater mwana mujimanyi eri mu kibuga wakati yabaddewo nga yabayimbi era weyi na kati batwalawo mirambo ne toilet info musaba music sister ya bilioni bina simanyi obumbi bimeka nzabyo sibyogera that is no sense sino kyenjira mu rwensonga okujja ka bagalo kwaisiza we byabwe sigena bagana era sagala kubogerako zenna kugambye ekimfulo wakabige mazima no bwenkanya era ngena kusigala nganyimi na kumazima no bwenkanya sisobola ku basinga ku kintu kiyamba bayimbi atenga bebe ita bakabi ngate bote bayambi bana Uganda balala tuina wana abantu badde wade ne groups kati nja kugereza nga Bobby Wine abade ne Firebase abade 10 years nga ghetto president mu industry music njagala ompeye ebintu bisatu byakwa de industry ngate president wa ghetto mu ghetto ebyo sobola mwenye mitiza mbo ngana ghetto bya mwenye mitiza Kati kati omanyi omanyi jeno abali. National theater tugasizachi. Kansoke kweche cha national theater. Tugasizachi. Mtu alayo ili mukibuga wakati. Wakati ogenda kwata mwana ve ave chazanga, ava bundi mujo, ava bundi masori, omuntu alente mba recording. Kakati national theater. Saze kuogera kweli. Ikisoka lwakwa kakati tulemede entertainment. National theater azimbibwa bazungu. Abatu yambako ba mukwano naba Wycliffe Chinja abaliwe bisere ebyo ne bajikwasa abayimbi. Osegedde kakati nga government ya Uganda tenabawo National Theatre jeno kyenjagala okugamba ababbi bajiba bani ababbi bajiba tola babali bagana jimenya onzo omukubekala kasa ku National Theatre nga ababbi bajiba obagala kuzimba oza ebbanga lye baddewo nga yabayimbi yegasiza akyaba yimbi that is my question kakati ngeri mukibuga wakati kansoke nkubuze jeno ekintu baba bakibye kiba kikyo my brother kakati si abayimbi listen kati banya babira si abayimbi kati mbulira twaina music center twaina tugende mpola nabagambye kuogenya suku kumanya ebanga lya berawo owulira baji wana musajja ali muyimbi ebanga lya berawo egasizachi government eyambye kye abagayimbi bagaseeko ochi kati mtu arawo mayiti kati njagala ne tuletiza wo kambuze naba tulaba National Theatre zina gasabichi. Osegede, chatuino okumanya. Sagala tuwewe milimu, ngasijafe. National Theatre, nti wobo ina talent, jangoji shoketi singirao. National Theatre, yetulaze ba Alex Mukuru, yetulaze ba Beno Nchibuka. Osegela, kumanga zi Pride Theatre za abayindi. Bana, njagala kumanya, National Theatre za abayo. National Theatre, chatuino kwebuza, inatuga saachi. Chobola basingo ngamba nti omulimu gwa meya mulimu ki sikwa kusima toy. Bosa music sister. Nane ebadde otabagasiza. Anti ebadde wajiba. Wewe mwabate wanajiba ya gasache gamenti. Anti kakati jeno uliriza. Kakati jeno. Kati ogenze mwayo level. Kati jeno kankubulire. Jeno kankubulire. National Theatre yo jiraba nga weri. President Museveni buli mwaka bajiteka mu sente suka bilioni 10. Bazili ya buli. Ate zibayo. Anti kakati anti labayo. Kati ministry ya jenda na abalabe balonda abakulembera National Theatre si bayimbi. Nejukira abazungu bajizimbira bayimbi. Chobola wa president we yakizulanga ebya National Theatre biwambo.
kwe kutugamba ntikamba kolele site site nga si abayinga space wa site byagonjola mpeche kuteka ata ababi omusajja ali mukulana na konya rwana na abayuara arwana na bachi yamanyi wali bakwata ndoza wa mazaba yuara e obakwata ajja kugenda ku national theater ababi we muzuri danti baji na wembamba manyi si na wembamba manyi kati oyagala mbogere ku tv na wembamba manyi ngamba mugambi ajja bakwata mu time ye kati ye na asalawo music site tajizimbide bayimbi chenjagalo kuwabula mukono musunde wochino mwagala teko wochino munafuniramu ah no nina hobby anti nabayo katika kankubuze ekintu kimu ngenda kugamba bana wangu tuli ku tv yenu holy we baba balense singo bugaga basoka america china bungereza bicha ne ulira ense kwate cho 10 ne bisato jimanyi california chifo chiri mu america chireta sente ngacho bachibala choka twagala president 7 abere ne city nge muletira sente tajizimye tibabbi kujja kujiba kaye osegede munye bigere hey. No jam stocks ekivundu kiva bata kivao handicap national theater no jayogerako babbi bajiba.